إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي المعطاء الرحمة المسداء النعمة المهداء وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وتزودوا من دنياكم إلى آخرتكم. يقول ربكم جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أما تندى مجفق الله سبحانه وتعالى نكاك سانتي يا سينزبا مبتوف أتغطي واكوش انتشاراتي النا مسابة سكسا سليبين غاني مرين بكم كما في النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبا الصحابة به نابو بنابا ناقو بيدو بلنغا مبويب يا سمسا وكتوسو ناكو لتلسينك أنو اجتي و الله سبحانه وتعالى مبكو تدوكتي الله سبحانه وتعالى. وعلم أن تقوى الله هي وصية الله للأولين والآخرين. ممانيت يكتيا الله سبحانه وتعالى شيرام الله سبحانه وتعالى شيرام إلى بات سوكاو نفا بالي ورواليرو وكتو سنسيرو يرقواو نغا شيرمو كويسي مكوا بدو يغامب الله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. توالا ميرا باباوي ويكتابو أباليو ربيبيري رموي وإياكم نمو نتبالا ميرا أن اتقوا الله وكبيرا متيا الله سبحانه وتعالى. بدبا الله تبارك وتعالى ببتيبا تولي موسم الحج مسيزوني يا حجة سيزوني يا حجة يرمو امباجي سيمبايو ايوب السلام تولي موسم الحج ومولي وموز وغوشتيبا وتوغيندا وكبيرا غطوي انجيرا ogukomekereza impaji y'obusilamu ya hijja mubajikorera neberange judde. Abamanyi bafabe kitibwa bagamba mausimul hajj mausimut tauhid shahru dhul hajj shahru tauhid. Abamanyi bakwanaganya wakati wa omwezi ogwa dhul hajj obasizone jitulimu ya hijja nibajikwataganya ni tauhid nibagamba omwezi gwa dhul hajj mwezi gwa tauhid mwezi guyimiriza o tauhid oluyimiriza olwekika ekya waggulu olwenjawulo ennyo. Era omwezi gwa dhul hajj buli gutuuka gujjukirwako mu taarikhi w'obusiraamu ebintu bingi nnyo ebidde eri abasiraamu bingi nnyo ebyaliwo. Omwezi guno gwa dhul hajj guyina akakwate n'ebintu bingi nnyo eri obulamu bwaffe abasiraamu. Naye ng'ekisookera ddala ekikulembedde byonna i'lanu bitawhid, i'lanu tawhid shahru idhharu tawhid, mwezi gwa kwolesa na kulangirira tawhid olulangirira olw'enjawulo. Era kyovalaba abantu bonna abagenda okukola hijja balina obbasomesa nnyo tawhid nga tebannaba kusitula kigere kyabwe kyonna kuva mu nsi we babawangaalira ogenda okukola hijja. Wakadhalika n'abasigala nga tebagenze kukola hijja basigala abamu balina ebigambo gambo eby'ekishiriku nga bagamba nti emakka abasiraamu gye bagenda nabo bagenda kutuukiriza mikolo gya buwangwa bw'Abawarabu, bagendayo ne basinza amayinja, bagendayo ne bakola eby'obushiriku eby'Abawarabu. Badduba Allah tabaraka wa ta'ala ne kiba nga kikakata nnyo eri omuntu asigadde wano nga tagenze kukola hijja
okumanya obwennyini n'obutuufu bw'emikolo gye baba bagenzeeko abagenza okukola hijja. Wakadhalika fadlan, ate kikakata nnyo ku buli muntu yenna agenda okukola hijja nga tannasimbula mu nsi mw'abeera, okutegeera emikolo gy'agenda okukola, okutegeera obukulu bwa tawhid. Olwaki tawhid yeetaagisa nnyo okunyweza emitima gy'abantu mu mausimu lhajj? Olw'ensonga nnyingiko. Ezimu ku zo, esooka, ekifo webagenda aba bagenda okukola hijja, ekifo webagenda okukolera emikolo gya hijja awazimbiddwa Kaaba. Hadha albayt ussisa ala tawhid li awali yaumi. Ekifo baba bagenda okukola emikolo gya hijja oba ogenze kukola umra, ekifo ekyo ensibuko yaakyo okuva ku lunaku lwakyo lwe bakiteekawo olusooka kyazimbirwa ku tawhid. Allah subhanahu wa ta'ala agamba, wa idh bawa'na li ibrahima makana albayt, jukira letwalaga Ibrahim ekifo awali ennyumba ng'agenda okugizimba. Olunaku olubereberye Allah yamugamba Kaaba eri wano, naye Allah agamba ati bino bye twamukalaatira, twamukalaatira bino, wa idh bawa'na li ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a, jukira Ibrahim bwe twamulaga awali ekifo, ekifo abagenda okuzimba Kaaba oba omusingi gwayo gwaliwo, Allah namugamba nti Kaaba eri wano, kati situla omuzimbo gwayo, naye Ibrahim tongattangako ekintu ekirala kyonna. Alla tushrik bi shay'a, tongattangako ekintu ekirala kyonna. Naye nga Ibrahim Allah gwalumiriza ebyo, Imamu lmuwahidin abu lambiya alladhina ja'u min ba'dihi, yetaata w'abannabbi bonna abajja oluvannyuma lwe. Ibrahimu alayhi salatu wassalaamu yasenguka obuzaale bwe, Ibrahimu azaalibwa Iraq gye bamuzaala, naye taata we yamugobayo n'asenguka najye Falastini, era wazaalira Ishaaqa ne Yaquubu. Naye ng'ekimusengusizza kuddusa tawhid, kusenguka lwa tawhid. Ye khalilullah, nfanfe wa Allah, munna tawhid asooka. Allah tabaraka wa taala yalagira ne nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama okubeera ng'agoberera nkola ya Ibrahim. Thumma awhayna ilaik an ittabi' millata Ibrahima hanifa, twakussaako obubaka goberera enkola ya Ibrahim. Naye Allah mu byayogera ku Ibrahim, wama kana min almushrikin hanifan muslima, ma kana min almushrikin, yali mwesimbu mail ila tawhid, nga munna tawhidi mfanfe wa Allah nambem. Naye Allah mugamba Ibrahim ogenda kuzimba ne nyumba, naye nyumba eno gyogenda situra tongattangako ekintu ekirala kyonna. Watahir baitiya litaifin, ennyumba yange gitukuze, ng'ogitukuliza abantu banna tawhidi abagenda okugyetoloola. Watahir baitiya litaifin, banna tafsiri baali bavunira watahir baitiya, bagamba watahir hadha albayt min ashirki walbida, ennyumba eno gitukuze ereme kubeerako obushiriku bwonna na kuzuula mu ddiini. Watahir baitiya litaifin, ennyumba yange Ibrahim gitukuze ereme kubeerako obushiriku, ng'ogenda ogitukuliza abagenda okujja nga bagyetoloola be bahaja abagendayo ne bamutamirin. Litaifin walqaimin, n'abagenda okujja no bayimirire. Warukai sujud, n'abagenda okujja no bakutame nga bavunna makulu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ennyumba omuntu agenda e Makka manya nti ekifo waagenda kizimbiddwa ku tawhid, okuva olunaku lwakyo olubereberye tawhid, kwe kusitula ennyumba ng'eyimukidde ku tawhid. Lwaki omuntu agenda e Makka ayina okubeera nga tawhid yanywera nnyo? Lwaki agenda e Makka ayina okunywezebwa? Kubanga ekyokubiri ekyekifo, ekyekifo we bagenda, Allah subhanahu wa ta'ala yalagira nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama agobewo abashiriku bonna abaali baliwo, bonna abaali bali mu kifo ekyo. Allah tabaraka wa ta'ala yalagira nabbi bagobewo. Era nabbi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yatuma Ali radiyallahu anhu bwe yali mu hijja, namugamba genda na Abu Bakari. Nabbi mweyo hijja yasooka teyagenda, yamugamba genda na Abu Bakari. Naye bwe mutuuka mu mikolo gya hijja wakati, yogera ekigambo kino, wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnas yawma alhajji alakbar anna allaha bari'un min almushrikina wa rasul. Langirira nabbi yatuma yennyini gwalinako oluganda, namugamba genda obagamba abantu bonna abakunganya emikono gya hijja,
nti wa adhanu min allahi wa rasuli, kuno kulangirira nga kuvudde eri Allah nombakayo Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ila nnas, eri abantu bonna, yauma alhajji alakbar, nga kuno kulangirira kukolebwa olunaku oluliko hijja ennene, yani yaum nahal au yaum arafa, nga kugamba kutya anna allaha bari'un min almushrikina wa rasulu, Allah yesamba, Allah yagoba, Allah tayagala, Allah taina kakwate na mushiriku yenna wa rasulu nombaka wechito wechiri. Fa intubitum, bwe munenenya ne muva ku bushiriku fa huwa khairul lakum, kye kigenda okubeera ekirungi gye muli. Wa intawallaytum, bwe munaba mulemedde ku bushiriku fa'alam annakum ghayru mu'jizillah, mumanye nti Allah tanaba kubalemwa. Era nabi sallallahu alaihi wasallam mu biramu bye byasembayo ng'alamira Abubakar ne Umar, yabagamba akhrijul mushrikina min jazirati al-arab, abashiriku bonna mubagobe mu kyondo ky'Obuwarabu, kubanga wano kibuga kya kusinza Allah, kino kibuga kya tauhid. Era Abubakar sallallahu alaihi wasallam bwe yali afa yasanyusa basahaba n'abagamba mbawa amawulire ag'essanyu, mu kyondo wano we tuli wano tewagenda kuddayo kubeerawo ddiini bbiri, tewagenda kuddayo kuyimirirawo ddiini bbiri, nga zonna weeziri wano e Makka. Kati kya nnaku nnyo omuntu okubanga obushiriku bwamutuula mu kifuba, obuwangwa bwamutuula mu kifuba, ng'apakasa ssente agende e Makka, ng'abatuuze baawo bennyini abaawo ab'e Makka Allah yagamba mubagobeewo, nga baali bazaalibwawo, bajjajja baabwe baziikibwawo, naye olw'obushiriku Allah n'abagamba mubagobeewo wano, tebabeerawo wano mu Makka, era ne bagobwawo. Kati omuntu agenda okukola hijja, ekibuga ky'ogendamu omushiriku yenna baamugobawo, kati ova otya ewammwe Ssembabule n'otwala obushiriku mu kifo ekyagobebwamu abashiriku, ekifo ekyazimbibwa ku tawhidi. Ensonga eyokusatu, lwaki omuntu agenda okukola hijja bamulamira nnyo okubeera ne tawhidi nga wa muggundu? Lianna awwala ma yaqumu bihi alhaji, kubanga omuntu agenda okukola hijja kyasookera ko ddala, awwalu ma yatalaffadhu bihi alhaji annutq wal i'lan bitawhid. Omuntu agenda okukola hijja ekigambo ekisooka okuva mu kamwake kukakasa nti Allah yasimbibwa yekka, tagattibwako kintu kirala kyonna. Era mu hadisi empanvu ya Jabir ibn Abdillah agamba nabi sallallahu alaihi wasallama bwe yalinnya ku nsolo ng'ali e Dhulhulaifa ng'agenda okutandika emikolo gya hijja, Jabir ibn Abdillah labba bitawhid, yasooka kwatula kigambo kya tawhid. Era yalinnya ku nsolo, era hijja wewunye enniya yaayo okwawukanako ne ibadaati endala, enniya baagala bakuwulire ngu oyatula. Wamme solati twatula nniya, zakato yatula nniya, okusiiba toyatula nniya, naye hijja baagala okukuwulira ng'oyatula mu kamwako ekigambo tawhid. Nabi waffe sallallahu alaihi wasallama bwe yatandika emikolo gya hijja yagamba Allah labbaika allahumma hajja, ai Allah nyanukudde nuyiridde ngenda kukola hijja. Ekiddako kiki kye bagamba? Labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Fa'alana bitawhid, nabbina yatula tawhid. Ekigambo ekyo buli haji bamwagala okuwulira nga kiva mu kamwake agamba labbaika allahumma labbaika, ai Allah nyanukudde olwanukula olutaliiko kikomo kyonna. Labbaika la sharika lak, Allah nyanukudde ninkakasa Allah togattibwako kintu kirala kyonna. Nyanukudde okujja okukola hijja ni Allah nkakasa togattibwako kintu kirala kyonna kyannaku. Omuntu okuba nti agamba nti ayanukudde akakasa Allah tagattibwako, naye ng'emmotoka gyalese ku kisaawe mulimu yirizi, nga mu nyumba ye mulimu ebibbo by'abalongo, ayina yirizi, ayina emmandwa, asamira, agamba abakulu bajjajja basiimanze bayogerera ku nze, naye ali ku kisaawe atambudde agenze e Makka, asiibudde ne bajjajja, yagenze ku ntaana, bajjajja munsaasire, ngenda mu bbanga, ebbanga teriyitikamu, muntembeete ntambule bulungi. Ekyo omukyala yakiŋŋamba wali ku Siddiqa tusomesa bahajji bahujjaja bagende e Makka. Omukyala omu yaŋŋa, naye mwana wange byoyogedde bituufu, sikkirizibwa kugenda, sikkirizibwa kugenda
kulambula bajjajja bange kubasaba bantembeete mu bbanga abaafa, naŋŋamba baziikibwa wano mabanda siwala, nambula nebo baziikibwa, baziikibwa wano mabanda siwala, sikkiriza bagenda kusaba bajjajja bantembeete mu bbanga ntambule bulungi. Subhanallah, warabbaka faqidu shay'in la yuti, atayina kintu tagaba. Kati ate bano bali muntaana, amwaatun ghayru ahya wama yashuruna ayyana yub'athun, bafu si balamu, tebalina bulamu, tebamanyina ddi lunaku lwe bagenda kuvaawo. Ate boosaba bakutembeete mu bbanga abatalina bulamu, malakul maut nga yabatebuka n'abajjako obulamu obwabwe, ate gw'ofukamira agenda e Makka. Kati abamanyi baffe bagamba omuntu bw'agenda e Makka nga agenza asigadde mu shirku, n'agamba labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata, amatendo n'ebyengera byonna laka bibyo Allah, wal mulk n'obufuzi nkakasa wo, la sharika laka naddamu nakakasa nti Allah togattibwako. Amanyi bagamba bamalayika bamuddamu ne bamugamba kasabira nga ali mu mithqal dharati min ashirk, la labbaika laka wala sa'daika, twaliza muli labbaika zo twakukowa era toyina byofunye. N'abeera mu hijja nga akola bukozi mazowezo ng'ayisa bivvulu nga baamugobye kubanga agenda okukola hijja, baagala yatula ekigambo ekyo ng'enseewulira ntaye Allah gine emikolo gyenziza okukola. Allah nkakasa ŋŋenda kukola mikolo gya tawhidi, ŋŋenda kukola mikolo egisembayo mu busiraamu, siina kyenkugattako kintu kirala kyonna. Kati omuntu agenda okukola hijja bamugamba abeere ne tawhidi ow'ekimmemmette, kubanga mutwalabu binutuki shahada inda almiqat, bamugamba damu ojaddade, langirira ng'ensi yonna ekuwulira. Abantu bano bonna bajja kukuwaako obujulizi ku lunaku lwa kiyama nti walimu mikolo naye nga wali owuddisa buwuddisa. Kati ennyumba wetugenda ezimiddwa ku tawhidi, abashiriku abaaliwo Allah yabagobawo. Emirimu gy'omuntu agenda okukola hijja gitandika na tawhidi. Ekyokuna, kubanga lianna shirka muhbitan li jamiil a'mal, kubanga lwaki omuntu agenda okukola hijja bamugamba abeere ne tawhidi nga taliimu bushiriku bwonna? Kubanga shiriki atta emirimu gy'omuntu gyonna. Tosobola kusala essola n'etuuka wa anta musirru ala shiriki, ng'okyali mushiriku. Tosobola kutoola zaka, zaka n'emigaso egiva mu zaka, kubanga zaka mu ibadaati zonna zitukola manafiuha tataadda, emigaso gya zaka abantu abalala bangi abagifunamu. Bw'osasula zaka amasanyalaze gaaka, bw'osasula zaka amazzi gabeerawo ku muzikiti, bw'osasula zaka basobola okuyamba abeetaavu, bw'osasula zaka basobola okuzimbako omuzikiti, bw'osasula zaka abantu bangi abaganyirwa mu zakaayo. Naye zaka n'emigaso gyayo emingi egyo Allah yagoba zaka y'omushiriku. Wama manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasuli, Allah gati wali kyaganyisa zaka y'abasajja okukkirizibwa okujjako kintu kimu, bawakanya Allah n'omubaka ne basalawo ne bafiira ku bushiriku. Kati weebeera zaka y'omushiriku Allah agigoba mimbaabi awula, okubanga ramadaani y'omushiriku tekkirizibwa, hijja y'omushiriku tekkirizibwa, n'emirimu emirala omushiriku gyakola tegikkirizibwa. Kati bamwewaza okugenda e Makka okwonoona obwonoonyi ssente ze ng'emirimu gy'agenda okukola gigenda kufa. Abasajja abaalina oluganda ku nnabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama abaali tebasenguse genda Madina naye n'Abbasi yalimu nga tannasenguka, basinziira e Makka ne bagamba Ali ibn Abi Talib ne Ja'far ibn Abi Talib nti mwe mwasenguse ne nnabbi ne mugende Madina, ffe twasigadde wano e Makka, ffe tuli ku kyoto, ffe tuli ku Kaaba, ffe tulabirira bahaji, ffe tubasuza, buli kirungi kyonna kitandikira wano. Kati mwe Madina gye mwagenze muyinayo karungi ki? Olw'okuba baali bakubye ebituli mu tawhid, eyo ensonga Allah yagiyingiramu. Allah nassa aya ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'amugamba abaddemu, abagambye ma kana lil mushirikina an ya'muru masajid Allah, abashiriku tebagwana kukola savisi yonna ku mizikiti gya Allah. Shahidina ala anfusihim bil kufri, kubanga nabo bennyini bewaako obujulizi nti bakaafu baalemera ku bushiriku. Ulaika habitat a'maluhum, ab'emirimu gyabwe gyasazibwamu, wa finnaari hum khalidun, ne mmuliro bagenda kubeera mu lubeerera na lubeerera. Emirimu gy'abantu Allah be yali asazaamu baali bagikolera ku Kaaba wennyini, baali bagikolera ku kitebe ekikulu eky'obusiraamu,
bali bayina oluganda ku nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye ebyo byonna tebyabeeyimirira. Allah nabagamba ajaaltum siqayatal hajj wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir, mwe mufudde ekyokunywesa bahaji n'okulabirira omuziti gw'e Makka ndi bisobola okwenkanankana n'omuntu muna tawhid yakkiriza Allah n'onaku lw'enkomero. Allah bwe yali amaliza ayati ezo nafa almusawa wa taswiya baina haulai wa haula, Allah nagamba la yastawun, tebasobola kwenkana, tebasobola kwenkana abali ku tawhid namwe abasigadde wadde osaalira Makka wadde wozaaliddwa, naye emirimu gy'omushiriku gyonna mahbuuta gyonna gisazibwamu. Kati omuntu agenda okukola hijja bamwewaza okugenda ng'agenda kumenyekera bwerere. Allah yagamba nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imamu lmuwahidin namugamba walakad uhiya ilaika nakussaako obubaka wa ila alladhina min qablika wenassa kubaakusookawo la in ashrakta obakungattako la yahbatanna amaluka, emirimu gyo gyonna naali gisazizzaamu wala takunanna min alkhasirin, era walibadde mu bantu abafaafaaganiddwa. Allah bwabagamba kusazaamu gyamubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, olowooza otyo gy'omusajja avudde ekyannamukaaka n'agenda e Makka nga mushiriku. Baddu ba Allah tabaraka wa taala, ekyokutaano lwaki ebiseera bya hijja abantu babasomesa nnyo tawhidi, lwaki bahujjaji babasomesa nnyo tawhidi, li anna hunaka atashabuhu baina a'mali alhajj wa ma yaqumu bihi almushriku, waliwo akakwate waliwo atashabuhu okufaanagana wakati w'emikolo egikolebwa e Makka n'abashiriku ba Uganda n'abashiriku abava mu nsi endala mu byo bakola nga bo babikolera lubaale. Kati omuntu bw'ava wano e Uganda ogenda okukola hijja nga tebamusomesezza tawhidi, tamanyi biri bye tugenze okukola, lwaki tubikola, avaayo ng'agamba nti e Makka kye nalabye ebintu byonna byewuunyisa, batugaana bugaanyi kukola emikolo gyaffe egy'okusamira naye bye twakoze wali byonna bifaanagana naffe bye tukola no mbigwa. Era bangi abavuddeyo nga babyogera, omusuubuzi omu mututumufu era bwe mmwogera buli omu amumanyi mubaludde mu kibuga, yali e Makka ng'adduka baina Safa wal Marwa n'agamba tuli wano twesuulidde obugoyigoyi ng'abayima, sirabirawo ddala njawulo naffe ebyaffe ebyokusamira, bwatyo ng'ali Makka. Ali wano mu Kampala alina n'ebizimbe mu ndeeba n'awala. Omulala weruweru munnabya bufuzi era mukulu kati nnaku zino yondoza yali tayalinga, yali adduka baina Safa wal Marwa n'agamba tuddukadduka nga bw'ova ebwayisa ogende Kawempe, tewali njawulo nabibeera mu biggwa. Omusajja munnabya bufuzi era abantu bamutenda obugezi, bwatyo bwe yayogera. Omulala yali ndoza RDC society zeyiganga eyo ng'ali Madina n'emikolo gya hijja giwedde, yavaamu ekigamba naye ddala kituufu ki ekyatuleese wano, sinalaba nsonga gye tuliko ng'emikolo gya wedde nadda ali Madina, naka ki ekikulu ekiri wano? Kati omuntu agenda e Makka n'omuntu awulira obuwulizi ng'ali wano ne bamunyumiza ebikolebwa e Makka ayinza okunywera ku bushiriku, nanti mwakozeeyo ki anti twadduse ne twetoola Kaaba kyotyo, anti wabaddewo kwe bagamba okutakbiri lhajar al aswad okunyegera ejjinja ntyotyo, tetwabadde tuli awo ne tudduka baina Safa wal Marwa ne batuddusa batugyemu engatto batwambaza engoye ez'enjawulo twavuddeawo ne tugenda ne tukasuka obuyinja twakasusa obuyinja, bwe twavudde awo nagenza okulya batugamba okusala embuzi, nti waliyo okusala n'embuzi oba okusala endiga, ebyo byonna byonna tebyali badde binene naye nabadde nkyali awo ne bakawangamula nti tulina okumwako n'enviiri nga buno obugwe batusazeko n'enviiri oba bazitwala wa, batusazeddeko ddala enviiri nga bwolaba batubeera mu kusamira nga batubeera mu lumbe, agenda bikwataganya tinga wakati w'ebikolebwa wano ayinza okuvaayo ng'akomyewo okusamira olusamira semasamira lwatasamiranga nako akati ne Makka twabadde ku byabuwango bya Barabu byennyini, oba gwe banyumiriza ng'ali wano nga tannagenda ayinza okusazaamu hijja naga nti okusinziira haji byannyumiriza ebyabadde e Makka twabadde babadde ku byakusamira. Kati nkwawulira muganda wange, nkwawulira wakati w'ebyo ebintu n'ebyabano bye bakola wano. Ekisooka okwetoloola Kaaba, ekyokubiri okudduka baina Safa wal Marwa, kansookereku ekyo. Abagenda okukola emikolo gya hijja lwaki badduka wakati wa Safa ne Marwa? Ono omusajja bye yageraageranya ng'okuva e Kawempe okugenda
ebwayise lwaki badduka baina Safa wal Marwa. Ekikolwa ekyo kyatandikibwa mama wa Ismail ng'anoonya amazzi ag'okunywesa omwana we Ismail. Hajara wadduka wadduka, Allah subhanahu wa ta'ala ekikolwa ekyo yakifuula ibada, kusinza. Buli yenna agenda okukola emikolo gya hijja, Allah yakitulalikako nga gyegimu ku mikolo egikolebwa okusinza Allah. Ibadati nyingi nga waliwo ekyabaawo Allah naziralika, nga bwolaba tayammamu. Tayammamu just mama Aisha yabulwa kikomo kye, amazzi bwe gabulwa tayammamu evaawo, Allah natulagira okukola tayammamu. N'ebirala ibadati zibaako ensibuko, Allah naagulagira omukolo ogwo gukolebwe nga kusinza. Kati abasajja okuva mu jahiriya baali badduka baina Safa wal Marwa. Omubaka sallallahu alayhi wasallama bwajja, Allah naamulagira okukola umra, naamulagira okudduka baina Safa wal Marwa. Bwasindika basahaba baabasooka okujja okukola umra, beetoolola wakati wa Safa ne Marwa, abashiriku ne babasekerera ne bagamba, muraba bye twakolanga ddala byennyini mu jahiriya nammwe byennyini bye mukola. Allah bwe yamanya nti zino ensonga za tauhid, Allah naaleeta aya. Basahaba babuuza nabi ya Rasulallah, abasajja batugambye bye tudduka bifaanana n'ebyabwe eby'ekishiriku, ng'oli bwabifaananye okudduka okwabwe okw'ekiggwa ne beetoloola nga basamira emmanda zibakutte. Allah naagamba, inna Safa wal Marwata min sha'airillah faman hajja albayta wa i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Allah naagamba kasozi Safa ne Marwa obwo bulombolombo bwa ddiini ya Allah, obwo bubonero butegeeza ddiini ya Allah. Faman hajja albayta, omuntu yenna bw'agenda okukola hijja awe i'tamara oba agenze kukola umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, tayina musango gw'aba akoze okudduka wakati wa Safa ne Marwa. Allah naakinywezaawo mu Qur'an nga ibada. Kati okudduka okwaffe kwe tudduka wakati wa Safa ne Marwa, tudduka lwa ibada, abashiriku badduka lwa kusamira, yenjawulo eriwo. Allah naakinywezaawo era olwaleero bw'oba ogenda okukola okulinnya akasozi Safa, ne aya baagiwandiikawo wali ekujjukize, inna Safa wal Marwa, ogiraba nga bagiwandiisewo wali otegeere nti ogenda kukola ibada. Eno ibada, tewali bushiriku wano, bakuggyemu kiri kye waali baddolowooza, ne bagiwandiika bakujjukize nti eno ibada gy'ogendako okudduka wakati wa Safa ne Marwa. Ekyokubiri kirwa okwetoolola Kaaba. Nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hadithi entuufu alladhi hasanahu Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ombaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba, innama ju'ila at-tawafu bil bayt, okwetoolola ennyumba eye Makka kwateekebwawo, wasa'yu baina Safa wal Marwa, n'okudduka wakati wa Safa ne Marwa, wa ramyu aljamarati, n'okasukirira ebiwaji buno obuyinja bwe bakasuka, li iqamati dhikrillah. Nabi ayimirizaawo kati bisatu byonna n'abigatta, okwetoolola Kaaba, okudduka wakati wa Safa ne Marwa, n'okuba ebiwaji. Nabi yagamba ebyo byateekebwawo nga mikolo gyaki, li iqamati dhikrillah, kuyimirizaawo kutendereza na kwogera ku Allah. Amakulu ebyo byonna bikolebwa kusinza, si bushiriku. Era bw'ogenda okukola okuba obuyinja teweetawaanya nga bano betulaba basunguwala, nakubayo n'engatto, nakubayo neki, nga obusungu bumutalaba nga akuba shaitaani. La, eri ibada yaahi, ibada ya kusuulawo buyinja, kubusuulawo kasooka kasukawo mu kifo kalina okugenda, eyo ibada oba ogikoye. Era kyobola buli we tukasuka tuga Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, tuba mu kusinza. Ate aboogera ku Allah ennyo, Allah yabagamba ki, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أبو جلك الله نيو أبا سجنا أبا شارا الله يبتي كلا تكرو كبا سنيوا نيم بيرن نني نعي جنا إجي مكولو جنا جاك سينزا الله. طيب مكولو شو من أنا أقول وايو أكسالا يبي سورو ومن توا كوزي حجة يتمتع أسالا نيكسالو كوفي kwa kusinzira Allah. Nabi waffe sallallahu alayhi wasallam Allah yamulagira agatto okusala kwaffe konna mu aya eno, kul inna salati, bagambe sola yange gyensala, wanusuki, n'okusala kwange buli lwonna lwe mba nsala ekisolo, wa mahyaya, n'obulamu bwange, wa mamati, lillahi rabbil alamin, byonna bya Allah, byonna mbikola kulwa Allah, la sharika la, simugattako kintu kirala kyonna. Wabidhalika umirtu, bwentyo bwe nalagirwa okusala kwange kubeere kwa Allah.
wa ana awwalul muslimin iranze woruberebere mbasilam chovola fokusala kwa feko na tusalira Allah abashiri kubasalira rubale basalira nyumba basalira miti basalira bibanja basalira tanuru basalira pichi pichi basalira barongo tewali kigana kubanti ebikolwa byebimu kuno kwa bano kusala nokwa fe kusala wabulenja ulereje bano basalira shirk fe tusalira Allah yasinja ulere era omushiriku ekimufuula omushiriku sarful ibadati ligairillah kudira ibadati zatulagirwa okukolera Allah yina azikolera ebitonde kyekimufuula omushiriku tawakkulu okwesigamira Allah yina akujjawo neyesigamira yirizi gyayina neyesigamira kuba kitabo kusamira lubaale subhanallah akusala okwaffe konnawe kubeera faswalli lirabbika wanhar sala nga kulwa Allah n'ebisolo bisale kulwa Allah byonna bye tusala ebya adwahi byaffe abasigadde wano naffe tusala kulwa Allah so si kuwonga so si kusaddaakira miti wadde lubaale era kyobola okusala okwaffe okumanya kwa Allah wetulabira omuntu yenna nga asaze nga tumulabamu obushiriku Allah yatugaana okulya kyasaze amaddu g'ennyama ne bagaba gakutta gatya kasolaba omuntu nga asaze ku lwa lubaale oba omwekengera Allah yatugaana nti wala taakulu mimma lam yudhkari ismullahi alayhi temulyanga ekintu kyonna nga tekisaliddwa ku linnya lya Allah nga tekyogereddwa ku linnya lya Allah temulya Allah n'ateekawo n'ekikolimo eky'omuntu yenna asala nga tasaze ku lwa Allah nabbi waffe sallallahu alayhi wa sallam agamba nti la'ana Allahu man dhabaha lighayrillah Allah yakolimira omuntu asalira ekitali Allah ng'asalira lubaale asalira balongo kusamira byawongo ebyaffe ibada tubikola ibadatan nabbi waffe sallallahu alayhi wa sallam atugana wala Allah jalla wa ala okusala evi ko Allah akogera kochi wala tahliku ruusakum hatta yabluga alhadyu mahilla okusala kenvi Allah yateekawo ekifo dirwe tusala ensolo zeswali zetugoba ensolo zaffe tumala zisala nitumalirize emikolo gya hijja nitusala kenviri nga akabonera akalaga nti emikolo gya hijja oyavudde mizizo okusala kenviri kabonera akategeeza nti ovudde emikolo gya hijja katokkirizibwe okukola ebirala byonna ebyabadde bigaaniddwa okukola so okusala enviri nakwo kwaffe kwa ibada nolwekyo buli agenda okukola hijja ayina okusomesebwa ennyo tawhidi kubanga bw'anaasiŋŋaana ebikolwa ebyo nga bikolebwa nga tawulidde kukutubanga eno obanga tebaamunyweza abagenda okumutwala ajaga nti bitwawadde tukola e makka tewali njawulo n'ebyaffe ebyabashiru kyobola abamanyi bagamba omwezi guno ogwa dhul hajj kwe tugendamu mwezi oba mausimu yonna eno gye tulimu eya hijja mausimu ya tawhidi akulu hadha alqawlu استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين كل ذنب فاستغفروه انه هو البر الكريم وهو التواب الرحيم الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبد الله ورسوله عباد الله بدبا الله تبارك وتعالى ومويز وغاذ الحج مويز ogulina akakwate kanene nnyo n'enkomerero omwezi ogwa dhul hajj omwezi ogwa dhul hajj gulina akakwate kanene nnyo n'enkomerero nabbi waffe sallallahu alayhi wa sallam yali alikibwako hijja mu mwaka ndowooza gwa munaana ogw'omwenda nalagira abubakari ne ali bakulembera abantu yagenda ogw'omwenda oguddirira ndowooza gwali gwa musanvu ogw'omunaana nalagira bagenda ogw'omwenda nga gugwako sallallahu alayhi wa sallam n'asitukiramu mu mirimu gye gyonna gye yakola tawhid nabbi yamusengusa okuva e makka n'agenda e madina lwa tawhid n'amala emyaka 23 akyanyweza tawhid kwegamba la yutasawwaru tekijja mu bwongo bwa muntu okuba nti ali ku mulimu ogusembayo ogw'obusiraamu ng'akyalimu obushiriku tekijja na magezi bagamba nabbi emirimu gyonna yagikola n'agimalayo hijja n'emulaalikibwako mu mwaka ogw'omunana nga gutandika ku nkomero yaago n'alagira abubakari ne ali ne bakulembera abantu ne babatwala bagende bakole hijja ogwasembayo ogw'omwenda mbaka sallallahu alayhi wa sallam n'agamba ngenda kukola hijja n'atuuka e Dhul Hulaifa n'alwawo n'asiisirawo abantu ne bakuŋŋaana bangi nnyo buli eyamuwulirako ng'agenda beerabire ku hijja butya bwekolebwa era nabbi naye yali mugezi n'abagamba litaakhudhu au khudhu anni manasikakum banne muneetegereze emikolo gya hijja gyonna mugijje ku nze la'alli la alqaakum ba'da ami haadha nyinza obutaddayo kuba nammwe oluvannyuma lw'omwaka guno ombaka sallallahu alayhi wa sallam ebyo yabyogera mu mwaka ogw'omwenda oba ogw'ekkumi nga yafa mu gwa kkumi n'egumu nga gutandika
mbaka sallallahu alayhi wa sallam era abantu bakungana abayitirivu n'abakyala abalina embuto ezituuse okuzaalibwa basimbula bagende nabo balabe kubanga mukyala wa Abubakari yazaalira awo Dhul Hulaifa nga tebannabana kusimbula wazaalira omwana gwe batuma Muhammad bin Abubakari nabinamuga mugamba naabe yesibanywere tugende lwaki nabbi agenda kukola omukolo ogusembayo mu busiraamu nga gyonna agimaze shahada agimaze swala agimaze zaka agimaze okusiiba kumaze amaze okusomesa jihadi ziwedde amaze okulwana entalo agenda okukola omukolo ogusembayo lwaki nabbi mumikolo gyonna yasembyayo gwa hijja gulina akakwate n'enkomerero y'obulamu bwa buli musiraamu ekirala ekiraga nti gulina akakwate n'enkomerero nabbi sallallahu alayhi wa sallama wadda ummatahu fi shahri dhul hajj nabbi yasibula umma mwezi gwa dhul hajj hadisi ejemba gambi yali asibula munetegereze omwaka ogujja nyiza obutabeera nammwe era omwaka ogwaddako imma gwe gwali ogw'ekkumi n'ogumu oba ogw'ekkumi n'ogumu yatambulako emyezi esatu naafa sallallahu alayhi wa sallam mwezi ogwokusatu alayhi salatu yasibulira mwezi gwa dhul hajj era hadisi ya iribadu bin saariya agamba nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatubuulira nga tuli mu arafa olubuulira dharafat minha aluyun wajilat minha alqulubu wadharafat minha aluyun emitima gyaffe gyonna ne gitya amaziga ne gatulukuka fakulna ne tumugamba ya rasulallah kaannaha mawidhatun muwaddii luno olubuulira nga lulinga lwa muntu asiibula fa awsina ya rasulallah nabbi baako byoyongera okutulaamira nabbi n'abalaamira ebintu byali bingi usikum bitakwallah wassamu wattaa n'abalaamira okuyisa obulungi abakyala ebintu bingi nabbi byeyogera mu hijjatul wida ng'asitibula umma basahaba ne bamanya ne bagamba nti ha nabbi sallallahu alayhi wa sallama bino byabadde ayogera atusiibula ekyokusatu omwezi gwa dhul hajj akmala llahu fihi hatha ddiini allah ddiini yaffe yagikomekereza mu dhul hajj allah yakomekereza eddiini y'obusiraamu mu dhul hajj mu lunaku olwo lwennyini nabbi wamala okwogera ebigambo ebyo ebiyitirivu yagamba basahaba hal ballagtum obubaka bubatuuseeko ne bagamba bala shahidina fenna tuwadde obujulizi nabbi meseji yonna etutuuseeko nabbi nakati buli abadde watuuse emeseji eno kwata baddeewo basahaba bamala okugamba nti nabbi otuusizza nabbi nakati allahumma fashad allahumma fashad allahumma fashad allah julira nti obubaka bwe wantuma mbutuusizza jibuliru nejja allah namugamba nti alyauma akmaltu lakum diinakum olwayo eddiini yammwe njijjuza njikomekereza waatimamtu alaikum nicmati nzijjuzza ekyengera ky'obusiraamu waraditu lakum lislaama diina mbasiimidde okuva n'olwaleero obusiraamu yeddiini yammwe basahaba ne bakaaba era omusajja omuyudaaya yagamba umaru ayatun fi kitaabikum waliwo aya eri mu kitabo kyammwe launahanu maashara alyahudi nazarati senga yasika kuffa abayudaaya lattahadna dhalika alyauma iida olwo lunaku aya ero yakka twali lufudde idi umaru namugamba aya ki namugamba alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum dinakum wa atmamtu alaykum din alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina umar namugamba aya tujimanyi nechfo yakira tujimanyi yakka kunabbi ngayimiridde mu arafa no nakulwairwa juma neffe nkola ya fe alislam tetumala gaterawo yididi allah akbar namuisa kakaswanyi nawaffe eyaffe tetukola bidaa tetuteekawo butesi byetwagala olunaku tulumanyi bulungi newe yakkira tumanyiwo n'ekifo buli kimu tukimanyi naye ffe tetukola bidaa ffe tetuteekawo butesi kyetwagala mbu eno yidi yagundi eno yidi yagundi eno yidi yagundi nabbi waffe sallla alai wa sallama yasiibula eddiini yakomekerezebwa mu dhul hajji omwezi gwaffe ogusembayo ku myezi egy'obusiraamu tusembyayo dhul hajji empaji zaffe ez'obusiraamu tusembyayo mpaji ya dhul hajji yakkola hijja hijja eyina akakwate n'enkomerero buli lwotuukanga mu mwezi gwa dhul hajj weteeketeeke jukira olunaku lwogenda okuva ku nsi kuno okusinkana ow'ekitiibwa allah subhana wa taala tekisuubirwa muntu kusisinkana allah ng'ayitibwa nti ono haaji naye ate allah ayagala nnyo otuuke ewuwe ng'otuuseyo oli musiraamu ya ayuha allazina amanu ttaqu llaha haqqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun ekikulu si kufa ng'oli haaji ekikulu kufa ng'oli musiraamu obusiraamu bunene ku hijja obusiraamu bunene ku hijja sooka otereza ettawhidi empaji z'obusiraamu zonna ogenda okukola empaji esembayo ng'otuuka ewa allah si ng'oyitibwa haaji ng'otuuka ewa allah ng'oyitibwa musiraamu
إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ربنا توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والحمد لله رب العالمين.